Amawulire mangi agaba getolola egwanga Uganda na ye woba tuli ku mukutu mutuufu oyinza okusubwa amawulire gano era nga n'olunaku olwaleero wano ku Progen Media tugamba bugambi subscribinga onyige n'akakadde osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda ozifuna bulungi nnyo. Yes, olunaku olwaleero amawulire getukuleetedde naye nga sinakutwala mu mawulire ntumira ku bantu baffe abali e Uganda, abali e Qatar, abali e Jordan, abali e Saudi Arabia, Bahrain, abali e Kenya, yonna gy'osinzira East Africa yonna okubanga ku mukutu kw'oli era nga weewaayo okunyiga akadde okusobola okubanga ofuna updates zonna ezigenda mu maaso tugamba bugambi ekyo ky'okola okola ky'amaanyi. Yes, onako lwaleero amawulire genkuleetedde gegomukulu amanyiddwa nga Bobi Wine. Bobi Wine ono abamu bamuyita president, abamu bamuyita former presidential candidate. Omukulu ono fenna tumanyi nti weeks nga ssatu emabega yafuluma eggwanga Uganda n'agendako mu nsi ya America okubaako emirimu gya National Unity Platform gy'amaliriza era mu kutuuka eyo aina abantu ab'enjawulo bazaasisinkana omuli abakulu ab'enjawulo ogezaako kubanga aina ideas z'abajjamu okusobola okubanga aina kye yeeyongerako nga omukulembeze naye Bobi Wine fena tumanyi na kwa de story nti ya mabega kao omukulu Bobi Wine yafunye award. Omukulu ono yasinkanye amanyiddwa nga Will Smith wali mu Hollywood ne wabaawo akasente akabadde akayitirivu akakunukiriza mu million dollars nga mukaaga Will Smith ziyasobodde okubanga yamuwa oba bateeseganya okusobola okubanga bamukolamu documentary, bamukolamu filimu ya Hollywood egenda okubanga ekwatagana ku bulamu bwe okuva we yatandikira mu ghetto paka we yatuuka mu parliament paka we yatuuka kukubeera kumutendera gw'obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Naye n'olunaku olwaleero amawulire agaakagwawo geegalaga nti Bobi Wine ono azzeemu n'awangula awaadi endala eya emanyiddwa nga Humanitarian Award, International Humanitarian Award, era nga awaadi eno agiwangudde wali mu ggwanga erya America gyali. Omukulu Bobi Wine yeyongedde okulaga baliders abato mu Africa nga nga yo omuntu essaawa zino kiringa kyakulabirako eri abakulembeze abato mu Africa era nga bonna abamutunuulira balabira ddala ekyokulabirako ekiwedde emirimu olw'ensonga nti awadde esinga Istanbula omukulu ono azze aziyola ku lukalu lwa Africa wano naddala awadde ez'abakulembeze essaawa zino atambulira mu bigere nga ebyaba Nelson Mandela. Abasajja abo abaalwanirira eddembe mu nsi mu continent ya Africa. So n'omukulu Bobi Wine kyaddaaki Bamerika bavudde ne bagamba mu bakulu be tuzze tulaba ku lukalu lwa Africa abakulu abazze balwanirira eddembe ly'obuntu aba humanitarians ababeereddemu abantu ba wansi oba baliders ab'enjawulo ane bagambo waye awadi eno katujisimbe omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. So awadi eyo agiwangudde era nga fena tumanyi wanaaba akomyewo mu ggwanga Uganda awadi eyo ajja kusobola okubanga agiraga abantu be naddala aba National Unity Platform n'abo abaamulonda mu ggwanga Uganda. Anyway, ku Progen Media, fetukuwa buli update, egenda maso mugwanga, wabato subscribe nze n'onyiga kade, ojja kuba osubwa ebintu bingi nyo dala. So, yonna gy'osinziira, tugamba subscribinga, onyige n'akakade osobola okubanga, updates zonna ezigenda maso mugwanga Uganda, ozifuna bulungi nyo.